Sister Queen. Exactly. Banange ng'ebintu bwe nabikola mu ngeri ennungi ng'alabirira bulungi abantu ng'ayagala abantu nga muyonjo banange ng'ajjanjaba ng'olabira ddala. That is the best thing you can ever be. Naye ate nga ne mama wange akyagala nnyo. Naye we nakula ne ngamba engeri gye kiganye nze okufuuka omusawo. At least kanfuna omwami omusawo. I feel closer kuki ku profession eyo. Ng'ekyali sisobola. Naye when namufuna, I was very disappointed. Kanebuza kubanga omwami wange Dr. Myanja ngali totally different n'omukyalo oli era omukyalo oyo yantomeza. He's totally different, the opposite nti ali opposite n'omukyalo ono kyenali negomba mu mukyalo ono omwami wange sikyali omusajja yasula wamaka taina buvunanyizibwa bagamba nti bana nina omukyala nina abaana nina okubalabira nina okubabeererawo no buli kimu kyonna twaliro nina operation manya nina kino nina kiri byabeera nyumya byokka. What does that mean? Simanyi oba mu profession yammwe mu abantu mubatendeka nti nno bwadda mu bwafuka doctor tagenda talina kubeera na maka. I just don't know kubanga omusajja ekisoka mukyafu. Mukyafu nyo. Kati bitu bitu. I will take his actual home chaff. Do what they want to make and nab your coach who said, could wait. If a man, a full doctor, can be in the hospital for days, what does that mean? We are bound to move to Mionjo. What was the facilities that dwell? Anabida war. I'm going to get a little similar to Java Kamba Jack to Sangui. Oh, to Nabida Muluway or Lumo for days, what does that mean? Mionjo Chikacho. Simanyi zena chabakulira because I'm really fed up of this whole thing. Kyo yakala mpandi kyo kusonge. Kwanza ngezeza ako bigatagata. Ndaba bigani. Byonna byonna olona byebyo. Olw'ensonga, ensonga ezikwata ku maka, ng'ate amaka ga doctor ali mu ddwaliro lino, biba byebimu. Ebikosebwa waka bisobola okukosa n'eddwaliro. So just look for where to pick from over what because ebintu bingi ebinnuma ku mutima nina ennyiike ng'omuntu. Omusajja tajja waka kati agenda akole ku mulwadde nga naye alina kyeyaki nga kikyo kitegeeza ki ali kubajjanjaba ajjanjaba baana ajjanjaba ki naye kati ye takyalina na budde bubuzaala baana. Let me give you an example. Bwe yali ava mu ssomero bananga was the happiest person omwami wange nga waali naye I think nachenjoinga for only 3 months natravelinga which was okay. Ningama kangu mikirize. Nagenda nabereye emyaka n'emyaka mpaka lwe yakowa nakomawo. Nesanyuka ningamba mwami wangaziri de. Ngenda kudda mufu nesanyo. Obwana bwange bufune kuki. Twazive in the worst. Ngomwami mayali mugwanga pati tusona sola mula bako. Ngakisinga nekiyeri ate because at least nali manya ali nyenyonyisa ali wala sisobola. Ne iwano wali. But still sisobola mu access. What does that mean? Tasola kuja kula babana. Taina changu, taina chanyamba. Kati na muna nga wikunga nga galibisi ni nga nisentu uzi. Nisentu te wali. Oba mbasasura, wate mbasasura simanyi. He has no money. He's very busy. Mbeda unene, bako nibi niyegomba muna. Ngini msanga, nusanga ngo msajja. No mchalo yunga basa nyufu. Nga tewa ina sente. But the money is there. Ngo no mchala wagamba panango mwami. Ngo ngo kunuma. Nga wario mku atako. Wario musu utako. Nzi sibifuna. Binuma! Kati nze nzizenga, era nzizenga kunonya, nga manye ngeri joli mu kunonyereza ku ddwaliro lino.
obeko chicho chusa mudwaliro lino wabida at least ebichuka ko namaka gafenze amaka si chayina. Okay kakati nyabo, thank you for your concern. Concern yetu se bulungi era ensonga ezo ngenda kuzikola ku report. Tujja kufuna ba counselors abatu ze dokita Miyanja bogere naye ku nsonga eyo. Era ensonga yetu se bulungi nnyo era nkwebaza okuba omukyala alumirirwa amakago. Naye nga tukitwala bubi kubako mbeera ndala ate tajja kuzimba maka gyoyingirira ensonga ajja kugwa. Happy. Okimanyi mfunye sister wange leero. Mchala Myanja omumanyi. Mumanyi. Ono mchala Dr. Myanja. Aze eri mu ofisi yange nanyanyanyanyanjulira. Okimanyi mutoro. Mwana womuka. Banange aizira mu ofisi yange yanyanyanjulira twabaza. Mujo nsemeri iwe. Iwe tinsona kugamba ngo kundukura saze. Gwe. Mchala Dr. Myanja yogera kugwe mmanyi. I am a woman. Ahangiriza kiraba saidza ahangiriza omwebingo Joan haro ebintu ebindi byotaina kubaza numa omwana watoro obamba mukuza benengeri jo bamukuza bakuza mba kubumba bumba omutoro takoraki omutoro takoraki namuno muno omutoro takungana mu bantu ebintu akwata mpora kati guveri ngo ngama ntumichala Myanja akuvumye nga akuvumba na tukane kudale ngo bakuri mugere oba gwa muvumi. Okumugamba bugambe ntino bawali. Okugambye sira kyengenda kukiriza. Joan mwemba manyi wano. Ngenda ono mukutule ya gambo kamwe nungate ka kati ata ato yagala gate ka kwe. Kugambye funye sisa wange mupya. Ate tuonzi jako. O maybe omuntu omulala wani ngamba akuvumye ngakisa. Naye omuntu mu mtori zirano ya kujuma na kujuma. O oba manyi roba toba manyi. Onzi jako ne sanyu lyange kale lyenzija nazo lyenda. Ngenda ne muganda. Kunga mbanti nkukonje denku wairiza. Njagala buli chenjogera. Oberengo kilizanti echo chitufu. Echo si chitufu. Sagala ofurumoga menti na kuwairiza nga toli uwe. Owulide. Sister na chibu. Interviews no. Ziba za chama. Oinzo kule miruwa kuwagire chitufu. Olukuwa nukwa guwari. So kwa lachimu gambi atuwe mwakati. Neta. Zanjagala nga wari. Nga abi uwulide. Nti chino chitufu. Chino si chitufu. Osumbo kuwagira. Ebintu nga siri wo mukuru na wandika byawandise kwanga olema wali. Nabye tu natota wanda. Chenkubuza ekibuzo number 1. Wakata abantu bameka. Wandika mukuru. Damule kakuyita ba. Ekibuli kubugereje. Nakugambye njagala answer. So sikuku. Ndi mutemu. Ndi kuta bantu. Njagala ogambe bana batano 10. Checho chokai answer je njagala. Wandika mukuru. Kwandika nyina kwandika. Ne nyawo sister na chibuli ekigambo omusawo kutu omuntu kiri wabwerwa ethics za usawo era ekigambo kinene nnyo okuba nti ate doctor yatama ekigambo kinene nnyo oso onokiwako ujulizi mukuru wenjijidde okubikugamba mbimanyi era bwe buba bujulizi njabo muwako mu kooti kubanga nsobola okuyimirirawo ne nkulumiriza doctor lwago okiwulira okay sebuwandika. Ancha ekyokubiri
Oina bakazi bameka. Na bakazi bameka chikwati. Leka kanula maso. Chikwati yako wa. Angubozi zo ina bakazi bameka. Sagala kudamu kumboza bibuzo bya ngubozi za chikwati. Mukuru. Oye dua lilo lyo na alimaze wonga lyagala. Abana babe ndi bonna abagatte. Bonna boge abono ne debuli chimu. Future ya wadili nyeko. Talude ayagadde abalwadde. Oyo gulaba abajanjabi alepinga nokulepinga oyo gulaba oyo lepisti oyo gulaba dokita alepinga buli mtu byonna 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 bakashibona kichogeza kifana kichonsiga masogo mukuru mukuru nagambye wandi kichoyogera ko nakibule kale tsoke wandika sebo buli kwasanga kwa ayona nedabana future bien kugamba wandika mukuru echo kusatu osulawa sulawa ndi mwana muto ndi simu. Nga kukaloni na maso nkubuzi zo sula wana kame jengubuza chondamu. Tata, nse mchala mu. Owa waka. Na yomu ntuba vage ndevwedu. Obanga ino mkazi omla. Agamba ngenza wa mama jini. Mama gundi. Obanga ngenza jindi. Jengendo kusula. Na yoyo ya kwate kubo tamanyina wakawe wafana. Na tomanyina chiri wakawe. Wakwate kubo gendo sula sula. Sula kwewe. Totubuli nato genda kusula yu. Ukwani kampanika. Neji sana chibu. Echo nacho chikwatagana chamaka cha dwali nakugambye kuandika nja bikunyunyula nga biweteyo nkulabo usindika kuchisenga usindikiriza nakugambye kudamu bibu sirozo onansobora tojja kumpangura nja kuwangura onapangura it's okay echo kuna dr twese wamkola cho kati ibyo dr twese ubireta byachi nabyo uza nakugambye kudamu nti nakukola chino bachino so sikumboza bibuzo byakunzisa wamukola kichimbuza bikwatira ku omwana nategeka omukolo nateka mu sente gwe wenyine wagamba omwagala ogenda kuca notalinyayo omanyi bwe kiruma gwe olowooza omuntu asobola kwekola ki ayinza kukola atyanga omuntu omukoze ekintu bwe kityo ntegese omukolo notalinyayo gwe obuliro otya oyo kye yakola gundi nagambye sirika nga nyinyonyola sister nakibule omukolo we yagutekera mu dwaliro ngambye wandika mukulu byebindese ngambye njabi kunyonyola ngo bimaze yogoteka ku lupapula nechidala oli musawo munafe Dr. Tracy oyali ayagala kuyaga gendo kwanza wandika kwanza echo kutano nchibuza gwa obuyigirize bwo bumanyi obwenkan ngande bosa zira yini sikusala na shibule chicho yogera ko sikusala la tosuka nachi tosuka msusse makasi kwemva gwe dokita rukwa kankuita na rukwa go sirika nakambe nsenjogera nsenjogera obayikiriza ebwa bumanyi sister nachibule dokita rukwa go ya presenting ga impapula zimwe nazo kompya linga neza abala bali basabye dokita rukwa go naita mugalo wakulu nawe ebwo muli mu mtwali ruli oyo mulwadde muli gwa janja ba yafa gwateka kechupa yafa gwakube mpiso yafa obyo no bikoze nakugamba dr kwago ngenda kulumiriza mukoti nja kulumiriza buli kimwe okikoze nkubuziza wakati abantu bameka kyoba oyogera obuyigiriza obanyo yachi omanyi wotuse omanyi kyokola kyonna kimanyi kyo kyokola mu bulamu bwa buli kitegeeza buli kimu kiti nakimu kyo olosumiza ko bwa bulamu bwa bana kwali nonye to bubalirira bwa kumpa bulamu bwa bwange kwali nonye to bumalirira tulepuke tulepuke dokita rukwa gonkubulira kimala kima byokoze bimala mukuru we mubaka temusobola kufulumya dokita rukwa gwa nga mamulaba yewa amanyi takwatikako nze kamba bulira nze ngendo kuwako obujulizi nze kuola nze mukazi wo nkumanyi ndudde nawe buli ekitambula mu maaso go nkimanyi dokita rukwago nze nkugambye eno ye nkomerere yo mudwali ngambye sirika sirika tobako na kyonyega ngambye tonyega kyekiseera ndowooza kyekiseera oba kitiwo mukama wange nsonyi okola ebisa ebi mu maaso go naye ono atandise olutalo olulala togenda kunsobola ngambye nange tojja kunsobola sisita nakibule Ogenda fuluma. Bwe baba nga tebasobola kukula. Nze ngenda okulumiriza ogenda fuluma eddwaliro. Ogenda kumanya omutufu nakibule yaani. Byokoze bimala. Sister nakibule. Report gyowadde nungi. Era buli kimu kitadde wansi. Tugenda compiling a report. Tulabe ekiddeko. Era mubeere bagumu. Kino nkibakakasa. Mubeere bagumu. Kyennyini ekyo. Yes.
Doctor, is this what you're doing? Shortage of salary.